Shekse Bagala oyate yaliko kadhi wa Kiso. Kadho yo kati ate mutowe yaliwo. Mutowe ye Seka Chikozi. So wetu wetuli era wetuli wano. Njagala kwebaza bazantu babane nyo webalire ddala. Omukolo gutegeeza ki eri eggwanga bobanga otunudde muko katono nyo ebigambo kimbibiri bisatu bano bakulembeze jengenze muweme eno samusenyu kulaba yotia muka basasira erinya erinya yangenze bisatu Moses meya kachiri town council muli muti eno tuli bulungi meya muganyo okuyamba abantu kulakulana muli eno muli eno muli eno ndoze ekisibwe kiri abo bonna abatukulembera bakitaffe ne bakadde baffe baalwananga ne bakola omukulembeze olina kulagirira bantu naye si kubawa embeera ye y'okuwa abantu yereetedde abantu baffe okufuuka abangalo obunani ng'amanyi n'ekyo bali wajamba ne bamuweza emyoka PDM noga nti ngalo obunani anaafuuka ngalo obunani kyekibonoonye kyekibonoonye balowooza nti buli kaseera wajja kubaawo abawa bwe twali tukula twalonda ku ssente simanyi oba gwe walondako walondako eka tezikyalabika alabika naye bwe walondanga ngolowooza ne wonooba otambula enkya ojja kulonda naye ataalondako nga yazikola bukozi abaamanyi nti nno omuntu alina kukola bukozi lwaki oli wano olwaleero omukolo guno gutegeeza ki gy'oli era ne bannayuganda bannakakiri njagala okwebaza Bilal Islamic Institute ekoze kinene nnyo okulaba ng'ekyusa eggwanga alina okusinga ekitundu kyaffe kino ekyekakiri yensonga emu lwaki nzize wano guno omulundi gwataano mu ssatu nga bafulumya abantu ab'omuwendo nga tebagenda kugasa kakiri yekka naye nga bagenda kugasa ensi yonna awo nno yensonga lwaki nange nze mbeere mbalirwe mwabo ab'omukisa ababaddewo ng'abantu ab'omugaso bafulumizibwa so teyanzanyo meya nja kuddira edda ebale nnyo emeeya wa kakiri town council mufunye era tuwayizaamu ebigambo kimu bibiri bisatu ate kangendeke wa mukadde waffe Sheikh Imran Sali muzukulu wa Mugema bajjajja ba Buganda assalamu alaikum waalaikumsalamu warahmatullahi wabarakatuh nsanyu okulaba nange nsanyusa okulaba ali bokisa bali batya eyo bintu bitambula bitya olwaleero omukolo guno gutegeeza ki eri umma ya Uganda mukolo gwa 5-3 abaana batikiddwa emyaka kitegeeza 5-3 gutegeeza ki okusookera ddala njala okusooka okutuusa salaamu yange ku mukutu guno ogw'emirembe okuva ku Uganda Muslim Supreme Council gye nkiikiridde mu mukolo guno gwegumi ku mikolo omuntu gy'atandisaanye kusubwa bw'abanga ddala asangiddwa nga mulamu ng'ate alina obusobozi obutuukawo wa mukolo gukola ebyafaayo mu busiraamu olwaleero bwe tugamba nti tuli mu kibinja kya 5 kiba kitegeeza nti tulina bwe tutuuse mu byensoma naddala ku ludda lwaffe luno olw'obusiraamu ku ludda olw'abamaseeka n'oludda olutali lw'abamaseeka kubanga tutegeddeko era tukimanyi nti instituti eno ekola ku sayidi zombi emirundi 5-3 nga batikkira kiba kitegeeza tulina bwe tutuuse kuba ebibinja ebyo byonna ebize bigenda byonna kati biri mu firudi eyo biri mu nsi yonna bikola omulimu guno mwebali tetubalabo bo tebalimu mwebali era tusaba Allah tabaraka wataala bano abagenda okufuluma olwaleero okwegattako abo abaasooka abakolera enteekateeka ennungi abalungamye mu kkubo eddungi mu kusomesa okulungi okwongera ettaffaali ku eryo eryasooka eri bannaabo abaasookawo akagambo kange katalekeka eri bamaseeka baffe abato abagenda okufuluma
bajja mu kisaawe okwegatta kwabo be basanzeewo mbalamira kubeera na mpisa ezo ezibatendekeddwa wano empisa eza seeka seeka tatambula ng'ali abinyeebwa seeka tabeera mu kibanda kya firimu seeka tayomba seeka empisa ezo manyi nti bazibatendese nsaba bazipulakitisinge bwe baba nga batuuse azitambulireko bwe baba nga batuuse mu field kijja kutuyamba okubeera nga tukuuma eddiini yaffe ebbanga lyonna barakallahu fikum tuyanza nnyo tuyanze game kadi waffe va ku uganda muzirimu supreme council ate mukadi waffe ono musomesa era ku salamu tv mumulaba ate bakoze kinene nnyo okulanga ku artist batambuza daawa bongere tofaali ku busiraamu tebannaba kubukosa bwebali bababukosezza era mungu yalimanyi osanga aliba abajjeewo ng'abatute salamu aleikum salam warahmatullahi wabarakatuhkoliotya alhamdulillah tuli bulungi sebo uza ku munayuganda alhamdulillah bakate baffe mwenna abatulaba ku salamu tv abagoberera omukolo guno live twala omukisa guno okubalamusa n'ekiramusa esinga okuba kyekitiibwa ta salamu aleikum warahmatullahi wabarakatu era nyongera okubategeeza nti tuli ku mukolo gwennyini kaseera kennyini mu kifo kyennyini nga tuzze okubeera abajulizi ng'abaana baffe batikkirwa omumenyi omu yagamba nti iha kana hujaju baiti llahi kasida alhajja fa inna naksidu lmadi bilali ilma yagamba nti tubanga tugenda emakka okukola emikolo gya hijja kati ekitutwalayo buli ayingira madi bilali omuizi gwoleese wano ekimuleeseewo abazze kufunawo ilimu kubanga abayizi abafudde madi bilali bamu kubakutta ebendera y'obusiraamu ono mu ggwanga okusansanya ddaawa abasomesa bali ku madi bilali al isilaami be bamu kubatutta obuvunanyizibwa okutendeka abaana b'eggwanga lino okubeera n'eddiini n'okubagasa okuweereza obusiraamu n'okulabika bifaananyi ky'obusiraamu abososaba allah subhana wataala ayongere okuma institution eno n'abasomesa baffe n'abazadde bweyongere okubeera nga bajettanira kubanga byebifo ebinene oba amatendekero amane ge tulina ge twabanga galina kinene tegapushiza obusiraamu bwaffe okwongera okugenda mu maaso amina abaana bana obaolaba abava wano njagala otuwa obujulizi bavuganya mwebali oba emirimu gibawuuba nga ayina waakoma era mutendera ki guno ogutegeeza ki eri naddala omuntu ayimirira emimbali asiba kitambaala ateekako ejjubba oba asigala nga nzali bokisa abaana bano abavudde wano balina eddaala lye batuuseeko siri erisembayo era siri eddiri erisembayo mu njogera ennyangu batikiddwa mu siniya ey'omukaaga naye okusinza ku matendekero ge tulina mu ggwanga ettendekero tunayo gyeddiini eriddako tulina zilamikolo university oli kampala tulina iuiu embaale geyunivesity eziddako kati bano bonna abavudde ku mutendera gutusuubira tibagenda kwengola mu yunivesity ate okweyongerako kyetubakuutira bwe butamera malala okumala siniya 6 n'ograduate ngamba kukigendo bwasheeka obusooka tekiraga nti omaze era tekikufuula nti oli wanjawulo wabula tubakuutira okweyongerayo okumatendekero amalala oba ebweru w'eggwanga abatasobodde kweyongerayo era banoonye basheeka abakulu abakugu abategera bongereko ku irimu gyebakolaki gye balina basobole okubeera nga basobola okuvuganya mu firudi oba mu kisaawe kyebyo kyairimu kubanga tusanze obuzibu bunene nnyo abaana bamala omutikirawo nalowooza nti eddiini yonna gibazeeyo abatandika okutoola fatuwa abatandika okukafuwaza aba naye tubasaba nti levo gye mutuuseko yeringa esookerwako mukyalinayo levo endala mweyongere okugenda mu maaso okusoma ilimu mubeere abantu abanagasa eggwanga barakallahu fikum tweyanza nnyo tweyanza egebale nnyo webalire eddala gumunaffe aliera tulaba abootunuulira essaawa eno batandise okulabika nga at least tugenda kutandika okuwulira abaana tugenda okutandika okuwulira ku baana kati abaana bammwe kitegeeza omukolo guba gutandika butereevu abazadde batuuka ne mwanyinanze atuuse mwanyinanze nakibirige naye atuuse sofa ludda luno oba ekiyi kino kyatuddeko abazadde b'abaana kyatuddeko mikwano gya eddiini y'obusiraamu sofa okutwaliza wamu ate era abakyala abazadde abakyala bali eno emikwano abamu kubasomyeko waliwo wanaasoma akatabo simanyi oba ayitamu kayite oba abitegeera simanyi oba abaze omulundi gwa 53 afula naye simanyi oba abaze omuwendo gw'abayizi abalimu ate nga musomesa kuba peeni ogiraba wano salamu aleikum salamu warahmatullahi wabarakatu mwe tubamanya asiika capati mumanya owa booda mumanya
nakuba katayimba kati bwaba atambula mumanya kati nawe musomesa nkulaba sibe linye Musa Shaibu Chibirango so somesa wa Swafa Islamic Senior Secondary School so. Swafa Islamic Esumbwe Sumba Odo Sumba Esewo muno okebedde omwendo ogulimu batikidde bameka bali 2-5 so 2-5 Esewo bategeeza ki eri obusiraamu bwa Uganda ebibiri mu abataano obale emirundi ataano mu esatu bategeeza ki eri obusiraamu bwa Uganda obusiraamu kiba kitwongera tulaga nti abayivu batandise okweyongera mu ggwanga eyongera ng'eno mututawanya abantu batandise okutegeera eddiini kitegeeza waliwo ebintu ebimu bye twesigalizanga nga byakiwalimu kati bigenda ttandika okuvaayo n'abantu ba bulijjo bayongera obitegeera ng'ate babitegeerera mu nju zaabwe kati kirere ejja kukendeera kubaka tuli babadde n'omwazinyi ng'asaaza oli ayize enkeera okuliraana bayimaamu nga naye asaaza kati kigenda okutuuka akaseera nga n'omwazinyi mimba lyagitya nga baba tayiseeko kubaka tiwalaba nga abantu batandise okuwera kitegeeza newe osaaza ebifo omanya waliwo abimanyi agenda okutereeza n'abadde agenda osoma okutuba nga teyeteeseteese agwa bugwi kati ke kaseera yeetereeze manyi nti byenjogereramu bayivu bamanyi byengenda okwogera myaka olimu emeka seeka so ni myaka 29 mwe musingidde ddala okujolonga abasajja bakulu temubalabawo bw'olaba omusajja omukulu ng'ogamba eyo bidya simanya buli kimu lwaki olowooza mu musomi byanjawulo mwagala kwawula mukulaane abavubuka mukadde wange ekiriwo kiri nti abantu abakuzeeko bakadde baffe nti waliwo ebintu ebimu bye beesigalizanga nga bo ebyekifugi kati akaseera kano tutuuka ekiseera ng'abantu be balina obimanya kuba abantu ensobi bazikola ate ffe ne twagala ziveeyo abantu bazitegeere kati bw'okyogerako olw'okuba bo bambi bimu baayagala bibeere mu kyama kati kyekibayeetera obuzibu bwo ne banyiiga nnyo bayandika tugande ate tubalwana naye ngaera nabo bakkiriza nti ebyogera biba bituufu yanza teyanzeege kosalamutibyotimula emirembe edooza ekifaananyi ekyo kiraba na gavumenti olwaleero nsizeeko mubazadde kakiri wano tulabe embeera bw'eri emikolo nga bulijjo as usual gijjula bakyala be bananyini oyinza n'okugamba oba be bazaala abaana bokka naye ddala abakyala tetujja kugamba nti basingo maatha naye ekituufu kiri nti bajjumbira abaami oba muli ludda wa abaami weyayu era batono temuliwo sebuguzi temulinawo nawe muli salamu aleikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu erinnya lyo mami erinnya Shadia Imshak director Imshak Islamic School mutya obulamu buli butya obulamu buli butya alhamdulillah obulamu bulungi lwaki oli wano olwaleero ndi wano olw'ensonga y'okubeera nti ekitabo Qurani allah yakisukulumya so tebasobola kubeera nga nayitibwa ate nenemererwa wakiri emikolo emirala gyonna gisalwamu ya Qurani kyanjawulo Qurani is first emirala gyonna kolo gisalwamu naye kuba kuziika olw'okuba nti father kifaya abalala bankiikirira n'embeera ku mukolo gwa Qurani tetusobola kugaana kubaawo wano ku biraali kuba teyo biraali yanjawulo mu uganda yonna emirala gisobola okugaana naye oba biraali tekusobola ndaba obugwenyufu bugenda busukka social media mutuwe mulabu wemuzi engoye empanvu muzambala misana oba baana bammwe be bafuuse ekizibu mu nsi obuzibu nze nga nze ndi muzadde ate nga ndi muzadde akuzizza kuba n'abawala n'abobulenzi naye ekintu ekisinza okuleetera ddala obuzibu bukyendabawo abaana ab'obuwala tuyitiriza nnyo okubeera nga tuba exposinga mubintu ebyenjawulo whereby they have learnt a lot nga bo balowooza nti bali ku mulembe naye nga beerabidde nti there is a time we bajja okutuuka bejjusa ensonga eno so nga omwana omuwala yalibadde akwatibwa mu mbeera eri islamic kati otunuulira wano engeri gye tutuddemu ng'abasiraamu olaba nti omwana omuwala aweebedde ekifo ekikye n'omulenzi n'aweebwa ekifo ekye singa omwana w'omuleeta kusomera nga bilaali ajja kubeera nga aweebwa omusingi omutuufu era situsuubira mwana wa bilaali kwambala nkunamyo nga wetwababa oku social media okuleka nga kali inhalted naye ate era wabazze ku bilaali tusobola okumuyamba okumugyamu akantu akokozi tulabye abantu bangi nga personalities zibasika naye watuuka mu kifo nga kino ayambibwa n'amanya kyayina okukola tuyanza tweyanze egendooza ebigambo biwulidde owulidde ddala krimu
Nengamba yes. Salamu alaikum ma. Waalaikum salamu alaikum. Yotia. Jendi sebo. Minu kare mwe ya gala. Temirembe jamu tejibade mubidala. Na ichi choru wale ruruzi. Eri nyani mami. Amani hajati zaina. Nanso kula baku. Akale sebo. Mchala muzade wazala kumano umuwala. Alhamdulillah mba ina umuwala nabu. Abana abawala bivakola bikusanyusa gwenga gwe. Abana bafaba obusiramu bibakola bitusanyusa nga sibagwenyufu ate eri abaana era balala bafaba obusiramu ate nga bakola ebyobugwenyufu ebitunyiza naye nga ate abamu tetulina busobozi busobola bayimiriza oba okuba sitopinga ekyo kyebakyalina komandi tetukyagirina ani aleese obuzibu gavumenti etuyambe gavumenti naye tunagirajanira tejja kutuyamba mu ekyo so abazadde abamufe tulina okudda eri Allah waffe tumusabe atukyusize mu mbeera oba oli awo abaana baffe babeere beeyise nga ffe bazadde baabwe bwe tweyisa kyanza tweyanze guno omulembe osobola okukwata essimu nga gye nkutte n'ogiwa muwala wo agende nayo ku ssomero singa banaazikkiriza okuyingira amasomero salamu aleikum warahmatullahi wabarakatu salamu warahmatullahi wabarakatu mukwano gwange ne bwonaggalawo emirundi kuggalawo naggamba olinga ali e makka mbadde manyi oli makka abaana baffe abaana babulira erinnya amanya hajatwatumakiza imamu wandegeya mukwano gwo abazadde ngaffe abazadde ogwo omulimu guba gwaffe okuva waka mu nyumba basaba Allah eddiini gye tulina mu nyumba n'okubuulirira abaana okubakwata obulungi naye nga tusooka kukulembeza wakitiibwa Allah kubanga oyinza okwagala omwana abakaya mbale bulungi olufuluma geeti ajamangoye n'azikyusa katulina bakuumira mu ddiini ne ku masomero nga gano alhamdulillah mungu n'atukwatirako asobola okukwatibwa ensonyi okufuluma mu kifo nga kyonna agenda yeekola ennaku zino oludde otufumbira kamera oba kiki kyo akamera nja kufumba inshallah teyazo teyanze gabala nyeba ddala ndowooza bamama b'abaana obalaba baŋŋambye mbu siba single mother siki naye kuba kujjumbira oli ku Salamu TV otimbe lwa mirembe nzaja ali bokisa ekakiri wendi salamu aleikum waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatu nga waddawa ndi gayaza esaawa zino muli mutya alhamdulillah inawo omuyizi omuyizi nina yani Abdurrahman Sudaisi naye nga simutikkira siwaguno naye nga emwaka oguwedde era nayogerako naawe nga ntikkiza aba babiri Safina Nakalembe ne Ibrahim Kikuno nimwe sente tezibaluma zemuteeka mu baana okusoma eddiini wa bannange tukyebaliza bwebaliza mukola loosi kubanga eddiini omwana ng'ayize eddiini tasala Allah aba akuteredde mu baraka omulembe gugenda gwonooneka kyokka ate mwe mwonoona sente zammumuteeka mu bana mukola ki eka eyo kiki musiga nsigo ki ndaba ebweru eno ate bwonooneka owo oteeka mu mwana sente n'omuwerekerezaako nedduwa Allah tayinza kuvaamu abamu tebaba basalira akiika abalala tebabaako dduwa yanzeneyanzeebale nnyo sebo kati ono wa guli ogujja ono yagenda kutuula siniyafu be bakandidaeti kati nimu siniya 3 namu ninamu musamugerwa kikungwe alhamdulillahi rabbilalamin subire mukyali wa mudadi w'abaana akuyambako nnyo n'amaanyi fe bannakitoosi tuli bafumbi oba muteeka mu bucupa aliku Salamu TV abakyala na gavumenti ekifaananyi kyola kyabamami era bwoba batunudde olabira ddala nga mutuufu ddala yes geemu yeeyo tuli kakiri Islamic Institute olunaku olwalera amatikkira ga mulundi gwa 5 mu 3 bayizi abatikkiddwa basoba mu 200 buli mwaka wano wabaawo enteekateeka eyo sofa gwe munaffe ali era atulaba wano ndowooza era omwaka oguwedde abayizi abaatikkirwa wano mu December twali nabo mu umura y'omwaka ogwo guwedde era nsuubira nti wano ekirabo ekitera okusinga oba okukwata ekisooka bagaba umura ani leero ku mulundi guli twaline weri travel simanyi oba ne ku mulundi guno omulabye ani ono mwali salamu aleikum
alaikum salam. Yotia mama. Ndi zibwani. Nsanyi sokula bako. Nasoko mbugile kwa. Neba ne umukade. Obula mbuli butia. Devuli. Nzaji aliboksa. Gwani mama. Ani? Mkutade ku TV nse kulaba. Kazoba kana muanga. Mkulina. Yotia mama. Amanya gangeze hajati jeweri ya luyirika. Nsanyi sokula ba. Mama bosa. Mama bosa. Nara ate oli lukeberwa muyingo oli wa mamba ndi wa oli wa mpologoma gozala lukeberwa munda bire we yagala munange wazala bulungi mama olozo oli myaka ngeme kawada bachala tebogera myaka jabo nyinzo kugogere 15 jireke ni mwaka jinana wenkana ne president Museveni wenkana ne president Museveni miaka omulembe guno gwe tulimu mama oli ku TV nse kulaba abana bonone senyo mwe mwakola kiche abana abazadde bana abakati che batakoze abana okwonone ko bonone senna kuzino Allah ya amani nze mbalekera Allah ate nakola ki Allah atabuli swala jensala mbasabira siku kubivu mavumi chana mtogo abangalala chiri bachibi yaza ne yanzege bali mbikumi nga bibiri no musobyo bali wano ali mukwetegira anonyamu we bwabatali mungo manyezo potea sente yali andie mwali omulavi mwali salamu alaykum alaykum salam wa rahmatullah erinya madam rahma sanso kula madam rahma ina mu muyizi muno sina mu wangu wa mwaka gujja uwo wa mwaka gujja mulenzi muwala muwala bamwita waluda waluda kuma mu waluda esema mukikola mutyo kubanga abaana babawulira nakuzino tebakyawulira mwana buli bwobeera ng'omusomeseza ku ddiini aba mwana mulungi era nfiirawo nnyo okulaba ng'abaana basoma ku ddiini era buli mwana yenna kasita abeera ng'atuuse mutwala mu ssomero ly'eddiini abange bonna bali mu ddiini abaana balina kusoma ddiini buli kimu kubanga naffe ajulirika atusomesa eddiini era waffe kwetuyimiridde teyanze gendoza ndoza yekwese mleke kweka aloze ntino wano naze kulima ndi ku TV naze kola Allahu Akbar aliku salamu TV kambeo alabika ne kwese salamu aleku yotia mama oli bulungi elinya mami oyina omwana wano ndanina omuganda wange wulira otya nga abaana bamaliriza okusoma nga mwe byabalema ojula okuddayo ate nga nzirayo nga sinnamulaba okusoma okuleeta bonna abali wabwera abatamanyi kintu abaana ab'obuwala ebbali biki bye bakola n'owulanga onyize olunaku olwaleero tugamba tiomaogasi gwatambulidde bingi sinza kwogera kimuko kiku naye nga kirungi nnyo naddala omwana omuwala mu kintu kino abawankizo n'okusinga ku mulenzi ndoza embeera ogiraba omwana w'obuwala ava okusoma kurani bamutegekedde wano sente ze baagala zimpa azireke agenda kujja ozimuwe salamu aleikum walaikum salam warahmatullah erinnya amannya gange nze naawe yahali sokulabako muli muti eyo ndi bulungi alhamdulillah ensi egamba kiye mugiraba eragawa ensi tulaba ndabe tulaba ndabe kati wano onyumirwa abasinga batera kukuba nduulu nga bali mu bivu wano wuliwulira otya ng'oli wano wulira bulungi nnyo ekisooka ninayo omwana asomye obwasheeyi amaliriza olwaleero leero lwennyini mukikola mutya sente ezo tezibaluma ezaakameeza buyinza bwa Allah buyinza bwa Allah yesebu dadi akuwa
kukwata yoko kya kutte oba gwe tata gwe mama kwenye dala naba silamu tebini mutata nze mama tasobola kuba musilamu na abera na cheyombe kende ekisoboka abana bobu wala chichi chebakola no ulango onyize uzanyira mukusoma nyira mukusoma nyiriza dala rabuga alhamdulillah bange bachasita desira kusoma abale nyabalire dala omuyizi ali wano avo kusoma kulani yangono ne wano sentezo ziri wano zii kaziri nganga mazi nenga mbeba zanti mwebale nyo mwebalire dala okujja hi hi nzija nja kujanga sina muzindalo salamu aleikum wa aleikum salamu wa rahmatullahi elinya ndaba yozi safina lahi safina olibulu yangu mwala yango bakuwa sente neno bakuwa katibera o tovao awe njini fukamila o tovao salamu aleikum aleikum salamu kwani Sofia Ryan Abubakar wa waruda Sofia Ryan Abubakar hey, Sofia olimu form 2 form 2 ewezi form 2 yes ebibyovu kusomawo obiwadde obudde iye iye nabiwadde obudde wadde obudde gwowulira otya mulinga ogatta ebintu bino bibiri era tebi confusing osoma oluzungu n'ebirala ate n'eddiini confusing ate mpulira bulungi kubanga bino bigambo bya Allah baka kibwonina eri abaana abawala kuba boononeka ebbali bubawo bubaka nsaba Allah abawa omutima ogukwata Quran abawa omutima ogukwata Quran kubanga okwata Quran kunaku lwenkomerero Allah ajja kwambaza bazaddewo ababiri engule nyanza neyanze alina obuuma kumanya eyagirikoodinga okwo oŋŋambye gwani nze Safina n'abayozi Safina abaana ab'obuwala owulira otya nga bakola ebintu ng'ebyo by'owulidde kimpa amaanyi ndabira ddala nga bakuumye ekitiibwa ky'omukyala nga n'enneeyisa yaabwe eba tejja kubanga eswaza kuba abaana b'ennaku zino ekyamazima batuswaza buswaza bafuuka endongo bafuuka ekizibu naye omwana w'asoma ku ddiini aba n'enjawulo abaamu ensa omwana asome ku ddiini abaamu ensa bane mubere n'ensa na gavumenti omulundi gwa 5-3 olunaku olwalero abayizi abatikiddwa olunaku olwalero bayitirivu nnyo bwotunuulira weemeena ate mweŋŋenda mwe muli abamu ku bazadde ababaana abatikiddwa olunaku olwalero abaana abayizi abaana abazadde ab'abaana bonna eno eweema yaabwe oba tenti okutwaliza awamu tebannaggwamu ssuubi kuweerera bakyalina essuubi mu kuweerera naye ndaba nti wali ayambadde bubi naye abaana bamwe bafuluma ennyumba ngande bambadde bubi oba mwabakinammwe salaamu aleikum aleikum assalaamu warahmatullahi wabarakatuh yotyena alhamdulillah nze ali bokisi eriryo nze hajati madina nasejje sensukula hajati madina alhamdulillah liyo nuli yatika omugisha ali eyo mmanji oba akolayo biki simanyi mulimutyeyo yetulise olinawo omuyizi wuuno biba nababenga biba hajati ng'owuwo oteekamu sente gy'asome ebitegeerekeka mu nsi yemu ng'ate mulimu abambala engoye ez'ebitundu ne bakunama owulira otya era mugase ettofaali kiyo kulabanga bubi nnyo tusaba allah atukyusizeemu abaana boononese abaana mubaleete mu masomero g'obusiraamu abaana b'obusiraamu bambala bulungi basigaza ennono amina babatyo babagambye nti musitule abaana mubateeke awatuufu wemulina obubateeka wali era tulaba allahu akbar salamu aleikum salaamu warahmatullahi wabarakatuh okyaliyo alhamdulillah wadde wankyawa nze sisobola iisya nze nga nkukyawa nti kyalira kibanna alhamisi nyiko muwulira wangi alihamisi nyika ambuzeeko afuna accident aliruddawo nali waka namusera nali bokisa gyebaleko mukwano erinnya mama kumani ekakiri egwa mama lukomani ekakiri we gwokyaliomu nkyaliyo kyala tebogera myaka gyabwe naye nomala ogyogera wano badduka bonna anze sitajogera obanga osemberedde ejja pulezidenti afuga eggwanga tewali
buzibu eto muri mutia sa allah oyina omuyizi ina omuyizi rukumani ku Kenya rukumani yenyine yemwe mwe gwenga gwe wachiroto tya noga kanteko kansomesa omwana bino kubanga teri kulani je batunda basinga agamba agenda soma tunda obutunda tunde simanya amenvu nebirala echo nebaliza allah wekitibwa yatuwa okulowooza ne taata waabwe ne tuteekawo abaana ku dirali katono wa mukaaga insha allah tusaba allah akkirize abazadde bonna mbakubiriza abali eyo baleete abaana ku dirali institute y'amaanyi basigala beebamu oba bakyuka kale kisinzira newaka empisa empisa ziva waka zobakala kati emiggo giri sikuba nze mbabuulira bubuulirizi nanzamama lukomani walinyowe ddala sinza bukuma mukisa ensawo eno ya nuupu neeka nakulabye dda nabagambye dda nti mayi kansiri kerindako salamu aleikum waalaikum salamu warahmatullahi wabarakatu erinnya limbuulire erinnya nze masitula badiru nakiganda amira wemasigiri taku wakakiri muli mutya alhamdulillah okola ki ku muzikiti gwoyera gwoya ziina gwoyala emizaalo sebo nze amira waagwo ni mukulembeze w'abakyala oli amira sebo nyabakyala bononeka bononi simukulembera kimmwe totulaba kati omukyala era yeyasinze wano mwana wabuwala yeyasinze mwana wabuwala yeyasinze tulwanye era kati nze gwolaba wano ntikira mwana wa 13 no we 12 omulundi gwa 5 mwe 3 gwotikira wa 10 nabameka 12 no we 13 abava munda n'omuzzukulu ntikira tomedde wano yenvekira abaana basatu omulundi gumu omuzzukulu n'abaana babiri omuzzukulu n'abaana babiri bintu mwabikola mutya sende muzijjawa alhamdulillah allah yakikola allah yamanyi allah yamanyi gwe bubaka kiboyina eri abakyala bannakazadde gwanga obubaka bwenina abakyala bazaala abaana kuba ne bozaala abaana emikisa gyabwe allah yagirina sife basaale ate bafubeeyo nnyo okusomesa abaana baabwe bazaale kubanza olaba nti omwana wa 13 ngaava mu lubuto lwange bwe mmaliriza naye katisalamu aleikumwaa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 a
Mwala mulenzi. Mulenzi. Bwaba soma akuwa suvi chimaseyo. Anka suvi itina ajakuba kama sheka abanene mmaseyo jetu genda. Aina mololo modowe. Ayani taba muzate yafa. Mwana enzo kuga lolo modo wange muzata. Ela wewo. Wewo. Mwala musasi da anyweze. Amina sebo. Kune muzato hii njini origini. Mashallah, mashallah. Mwitani umwa. Yusuf Matovu Ahmed. Matovu Yusuf Ahmed. Ya. Mpisa zezitero bacha ankala na kochari ne dadiwe. Dadiwe wali. Sheikh Rubega. Sheikh Rubega. Abana abato bichibe bakola no ulango onyizi wanjise onyigira onyiga dinga bayinabye bakoze nyiganga baganyogenda kusomero okay chechi kujako checho musanguka tulifena wengawa tude wala utiamu sana mungi inga ya ditatiamu sana leka ono mkuru wange basebo nebanyabo besigenda yo nyinzo gobo wa mchika baba wangono tuati kidomu anaye Aisha natibirige mungi au mungi yewe enjoy betede salamu alaikum salamu rahmatullahi yoti alhamdulillah kongs kongs thanks aliati ya yomu gole alhamdulillah she is good sija kubu zanti ofuna mucho baluwa choruwana na yegwe olabotia waliwe subi maseyo abana bafeje balaga we have engineers we have doctors and we have an upcoming doctor chukanga bo naba asomera wano ngabo naba ise wano nange basebo nebanyo nango mutaba ni alimu kunku watawa nonga njogerane nyina
abaana nze anko w'abaana bannayuganda abakyala kakiko yinza obbawa abakyala balina ebigambo byebateeka mu baana ebitali birungi kitaawa mpa meka wane ezikuweerera nze taata nze maama bwaba tamuweeredde alina okyogera ka naawe bwe tobikkirirako bwaba tamuweeredde alina okyogera naye kyembakubiza abakyala bannange baweerere abaana abaana baffe abawala basobole okuvaayo buli omu yeerekereze ateekemu tujja kufunamu insha allah tenza teyanze mami nalabye abazukuli abalwanirirako ndeka oyo sisa wange mukulu wange bwetto bwetuli oli ku salamu tv otimbo lw'emireme ndooza ekifaananyi nage nti ojja kiraba era bw'oba otunudde olabira ddala ng'abayizi batandise okutuwamuko ate bwe batuwaamu gwe manya ennyumba eno manya nti manya nti ambasada Rashid Yahya Semudu kati ennyumba yeeyo ambasada Rashid Yahya Semudu ennyumba yeeyo ogirabye salamu aleikum sia nyinza obutajjako w'oli ani yangobawo salamu aleikum waleikum salamu warahmatullahi wabarakatuh mulimutya yetuli alhamdulillah mpozi mwe mani bali batya bonna bonna balungi bani mwe bali kwagala n'omanyi nti allah kino kyayagala alhamdulillah manyi embeera keri ne mukwano gwange nga awulira essanyu manya nti comes from home alhamdulillah twebaza allah fenna tuli basiraamu eggwanga oliraba otya n'abaana bammwe naddala ab'obuwala abajja alhamdulillah twebaza allah nti no abaana b'obuwala ennaku zino be bakutte ekiti twebaza allah era ne lunaku lwaleero tuli basanyufu nnyo nti noomuwala yakulembedde wano mu binaani masha allah ye nga balungi bonna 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 iko obuzuuli akiza Dr. Semudu ambassador ozirabye zikolagana kati abawano wano wakati wano baba begatta kuloga muleke bannae nibannange ensen naye era gwowabambaza ansembeza akatebe bwenti tuleko basaba ne bannyabo wano wali esente ajatijana aty ow'emmamba ate ne nannyini ssomero lino mulina aliwo we twali tutuuse mu byensimbi naye waliwo eyamunkwakulako n'amutwala abdusalaamu nkuwalana wanzijako ajati kansooka wano salaamu aleikum alaikum salaam warahmatullahi wabarakatu yotye alhamdulillah se kyala principal director alharibiya mutye alhamdulillah ukibala mutya nga aki eri eno gwoli eri muleka nakola emirimu kisebo tya mubba nedda sebo babuuzeeko mbo assalamu aleikum warahmatullahi wabarakatu amanya Hajjat Janat Muguluma director alharibiya islamic nursery primary school e Nakirebe shei Muguluma wano wetuli alihida aliri ateri ngowoomye nyonyumye masha allah sebo nakwambaza Hajjat Janat esebo esebo okay gwenga gwe abaana b'obuwala biki bye bakola n'olaba n'ogamba nti era tukole ki bikyukemu abaana b'obuwala singa basoma eddiini ng'era wano principal Shakespeare Muguluma bwakisoosowaza eggwanga lijja kutebenkera esebo nza tweyanzege amatikkira ga mulundi gwa 53 abaana basoba mu bibiri omwana w'obuwala yeyalidde empanga kyovulanga n'abakyala bangi
bulungi nyo. Salamu alaikum. Alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. One mchale ya tandika kakaya chono wani chisasuli devante chogiro. One mchale ya tandika kukwamba zaba goro obukaya jemwasi bidanga abasiramu jemwasi bidanga mviri ne zambu keri nga yaba gamba tuambale obukaya. Salamu alaikum. Alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Noti aja tijanati. Alhamdulillah ndibu mwini sebo. Nalo so zade buwechiri. Nakazala abalongo sebo. Nalongo. Sebo. Ndewa ne nalongo Mbaga yali ya mikisa. Sege alhamdulillah. Bitambula bitia goya amba zabana bobu wala ingoye bozi bawa mutesa ne mukola agreement bazisareke bitundu nga batuseka kubanda abantu abambaleze bitundu tetukola agreement ingoye ate wano kubidali kizibo kwambala ebye bitundu nga wendi kubanga ndi kashiko akalabije nyambala yabana bawala wano kubidali islamic era buli mwaka nze mbambaza era ne timba nokutimba nawe mukimanyiti jana lady center beba kafuru bokusiba abakole nokwambaza bana baffe bana abafuluma be mulaba be muwerera ninayo muwala wange Aisha n'abalala bavuganya mu mvuganye nungi oba abande sawe nabo buwala bavuganya mu mvuganye nungi obwo obumulumulu obutono obutera okujja olw'okuba nti baana bakyusizza amasomero agatali g'abasiraamu naye ng'abaana bonna abali mu masomero ag'abasiraamu bagezaako okubeera nga bavuganya mu nvuganye nungi era nenkubiriza buli muntu yenna alina omwana nga muwala tomuleka mabega nti abakyala twasigala emabega era n'asinze wano muwala omwana mulete mu ddiini ate manya nti eddiini ekuuma omwana omuwala tudde ku nnono tukuume abaana baffe abawala bafuuke okufumbirwa nga baana bawala bato si miyaayu gya mukubo aliwo akatabo ko kankaleete kamale okusomamu tuli fenando zembera ogiraba ha ekiri wano akasana ako kafuuse akasana mbaddeko mbazadde abakyala bamama b'abaana bano be bazadde ate abaami amatikkira gano ga mulundi gw'ataano mu esatu ate nga era amatikkira gano galimu abayizi abasoba mu bikumi ebibiri gwali ku Salamu TV atulabe saawa eno tuli kakiri nzaja ali bokisa kaŋŋendeko wano ndabe oba atikkiddaani ndabe ennyindo ze zimu. Salamu aleikum. Aleikum salaamu warahmatullahi. Erinnya taata Semwogerere Musa. Era otikkidde Semwogerere oba nzize kukuba taata wa Semugoma. Muli muti eno wanyi muli muti eyo alhamdulillahi rabbil alamin mwebali kugunjula abaana baffe amina era mwebali omulimu gw'amaanyi kuba nakitegeddeko yeti abadde mukumi mukumi ebibiri kumi ebibiri abadde mu kumi erisooka ekyo tukyebaliza Allah n'eri abantu abasomesa baffe bonna era n'omwana waffe tumwebaza olw'okuteekamu amaanyi n'okuteekayo okwagala awamu n'okulaba ekintu kino akiggusa inshallah tuyanza tuyanze ge basebo ne bannyabo kirabika nga omukolo gutandise okulinnya enkandago gwe atulaba essaawa eno oba otunudde olabira ddala nga seeka obedi kamulegeya mulaba atuuka dokita rashid yahya semudu mulaba atuuka ndaba abo bonna bakulu wano abo nabakulu omukulu akulira islamic university in uganda mulaba naye wali seeka isa byekwaso wali bamashek olabira ddala nga mu butuufu kyekyo kyekyo sajja obalaba ndabira ddala nga mu butuufu islamic university in uganda abava wano bagenda mu islamic university in uganda omukulu wali rekita wa university iuu wali mukadde waffe seeka kakooza mulengeddeko wano ate kwosera ne bakadde baffe abalala bonna nga bwe bazze mu lunaku olwaleero era nga ekifaananyi bwokiraba gwe munaffe ali eyo era atulaba nyongera bwongezi kwebaza era nyongera bwongezi kukwaniriza nti abakulu batuuka abakulu bwe batuuka kitegeeza nti abagenyi abakulu bwebatuuka omanya bumanya kyekyo ekifaananyi gwe kyolaba munaffe ali eyo era atulaba mukadde waffe sheobedi omulaba ali mu kutereera
Hajiruta naye mulabye ko wano era mulaba ekifaananyi kyekyo ndowooza famire eri gye nkulaze eya ambasada ogirabe bulungi weegwa ye yennyini weegwa ndowooza ekifaananyi ekyo okiraba bulungi nnyo anyonyini ddala ne akulira hijabiro naye mulabye ko wano atuuse sofa akyo ekifaananyi kyenyinza okugamba nti ntebe ziggumidde kati awo omanya bumanya nti omugenyi omukulu atuuke abato batuuke ate olwo tulyoke omukolo agugene maaso twongera bwongezi kubeebaza n'okubakulisa yonna gye muva abakulira ebitongole oba ebibiina ebitwala bantu emaka yooyo ate naye era atuuse so ndowooza olaba sheikh Wenda mujjukire bulungi nnyo nti baamubikakaawo naye waali nnyo emmeeza eyo gye nkulaga eriko omukadde waffe sheikh Abubakar Musoke mulengera awo sheikh Abubakar Musoke musomesa ekiri wano sheikh Wenda Muhammadi atuuse mulaba wano salamu aleikum oliotya seeka babuuzeeko bannayuganda bakulaba essaawa eno bannayuganda mwenna gye musinziira okutulaba tuli wano matikira g'abaana baffe ba Bilal Islamic Institute essomero emesaasome era eryali akisomesa eryasomesa abantu abangi nga tuza okutikira abaana baffe abasomye emisomero gy'eddiini ate ng'omulembe guno basome mirundi ebiri sibu tuyaziza okubeera nga mujja mukolo gwaffe ne muguweesa ekitiibwa ali ne mubeera nga mubaddeeyo namwe ne mutulaba nga omukolo gwe gutambula sibu mikolo gino buli mwaka tugirya naye giweesa ekitiibwa abaana mwe bali mu sisitiimu obeera tulaba mmwe bakadde abaana tetubalaba babulirawo emikolo gino giweesa ekitiibwa kubanga fe twafulumiranga twafulumanga abaana 19 kati bibiri kati abaana bibiri ate edda wetwasanganga wetwasomeranga omuwala alimu ogu naye kati osanga abawala nga bangi okusinga n'abalenzi bakitegeeza kiina impact gyebukola era abaana mu community essebo mwe bali kyobaolaba kati buli omu waakola beetaaga bbaluwa obebatwale obedisika kibakitegeeza nti omugaso gw'okusomesa weegulise tyanza teyanzeege balenyi we balire ddala assalamu aleikum warahmatullahi wabarakatuhnzaniayogera nga nkwesimbyeko bigenda biti eyo bigendabulire kuli nyanze mbe wano sekadukadi sematiko disitikazi wa Masaka ensi okulaba muli muti emasaka nga waagaana okutereera emivuyo giri emasaka eyo mbusiramu emasaka tusaba katonda ateeza obuvuyo bwonna obuliyo ngaabannamasaka tujja kubeekolerako naye nga bungi naffe tubulaba obuvuyo bungi nnyo nga buva mu bakulembeze ab'oku ntikko be bagenda batabulatabula Masaka esebo tusaba ebitereere ja kutereera nshaallahamina Sheikh Abubakar Musoke bano be bananyini binyira bw'olaba wano manya bye binyira kuva eri mu binyira paka eno paka wa naye simanyi salamu aleikum waaleikum salaamu warahmatullahi wabarakatuh owulira otya Sheikh Abubakar Musoke nga abavubuka bakyaganya okukkiriza nti abaasomera ku bifugi balina etofaali lyebateeka ku busiraamu abaasomera ku bifugi balina etofaali lyemwassa ku busiraamu mmwe ab'ebifugi buli muntu afuna mu ngeri gy'abaakozeemu tiwali muntu aliwo okugamba nti ono yafunye ono si yatafunye ate nekikulu ekigenda mu mirimu gino allah kusimisa allah subhanahu wataala ate okumanya nti allah asiimye toyinza kumanya ng'oli wano olinda eriko nga mubanjudde emirimu gyo kati kuli imalu fasayara llahu amalakum wa rasuluhu walmuminuun tukole bukozi allah bw'aba asiimye kyekisinga okuba ekirungi obukoosi kirimunabbinga bweyayigiriza kiba kirungi nnyo n'abasiraamu balaba nabo basiima amina sebo bakaki bwolina eri bannayuganda okwongera amaanyi mu bino kubanga ndaba amaanyi eno basoma ate eri tulaba obwononefu bweyongera kikikyo eyo yensi bweyina okubeera eyina kubeera etyo bweyina ensi eyina kutambula bwetyo singa yonna ebeera nga eteredde ate abakola ddaawa banaakola kubaki balina okubawo abononefu mwe mukole eddaawa tekisoboka kubeera nga shaitaani bwe yagamba katonda lijja kutwalako abangi illa ibadaka minhum lmukhlasin kitegeeza katonda yagireka n'agiga nti genda era nemusaba nti ndeka kusa ila yaumi lbathun kusala balizuukizibwa tulina kulwanagana nayo
so kulwanagana nayo obuli omwamega ono atwala noono atwala naye fe tukole mukozi walhadi alunganya huwa Allah subhanahu wataala era tumusaba taufiki abantu bangi balungame teyanza teyanza egedeza mukadde waffe obubaka obuwulidde obwa mukadde waffe Sheikh Abubakar Musoke musomesa waffe n'abalala musomesa wano nayiseoko meya wa Katabi namukulaze muganange sheikawenda munakawempe jemva ne Allah akyakwagala baakubika manyize ndi ku TV baamubika ennyonyi bwe yakomawo nga talimu ne bagamba yafiiridde emaka nti woowe salamu aleikum waaleikum salaamu warahmatullahi wabarakatu yego wakomawo sheikawenda alhamdulillah yenze nakomawo ate era nakadde emirundi egiwera egisoba mu esatu n'omwebaza memwebaza alhamdulillah mwebale kutuweereza mukola omulimu gwa bbeeyi nnyo okubeera nga muweereza pulogulaamu zaffe ndi muyizi omukadde bebayita ba obbi wano si wano naye owa Ebirali Islamic Institute oli mu Birali Birali eyange yali ku William Street plot 18 so kati waliwo essomero ebayita erya Birali baalizaawo naye nga wewaali Birali Islamic Institute era nga naginyuka mu mwaka gwa 88 kakati ndi mu Birali Islamic Institute eyeka kiri nga obbi tu ng'omuzadde kubanga nina abaana wano abayise wano abamazeeko nabo Birali ekyomukisa alhamdulillah barakallahu fikum ebibiina ebitwala abannayuganda okukola ijja neumula emakka ennaku zino bigenda bimera byongera kuwera simanyi oba munnamityana ali comfortable with it simanyi ebibiina buli agenda goba wawumula n'agenda bwadda atandika kibiina kitwala bantu makka uganda Haji Bulo waali wano Sheikh Zakariya assalamu aleikum waaleikum salaamu warahmatullahi wabarakatu sebo nsansonyi okulabako ssentebe sebo naye nsanyi okubasinkana omukolo guno gutegeeza ki eri eddiini y'obusiraamu gwenga akulira Haji Bulo soka kwa byonna eno ye nasale bedi omuteekebwateekebwa bamaseeka era nkakasa nti ettundutundu erisinga okuba eddene mu Uganda babeera nga seeka tebasomera wano ababasomesa baba basomera wano mu Birali n'olwensonga eyo tosobola kwogera ku busiraamu bwa Uganda nga Birali tekola ki teriimu mu byenjigiriza nange nina essanyu okubeera nti nze omu ku bayizi baayo abafulumira wano ate ekyomukisa ogw'enjawulo wano wetuli ekakiri omukolo gwa hafulo gwasookawo mu 1995 nze nali ssentebe waago ogwasooka ku kampasi eno eyakakiri nze nali ssentebe era nze payoneer chairman mu kuteekateeka hafulo eno wano ekakiri ng'omuyizi eyagraduatinga mu 1995 gwe wennyini nzenze data kitegeeza mu sisitimu oba mu saturation mwe muli era mukola embeera y'abannaffe batwala bantu emakka eyimiridde etya sofa kuba bwe tubeera wano tujyogerako tekigana kakati okutwaliza awamu muddu gye tuli muhijja yaggwa kati abantu bali mu nteekateeka za umura naye nga akaseera kano hijja yo puroguramu yayo yatandika dde era twagirangirira dda okutandika okwewandiisa era enteekateeka zigenda mu maaso eza hijja eya 2025 noono ensonga etukubiriza abantu bonna abalina enteekateeka yogenda okukola hijja tuwadde umura weziri zigenda buli kiseera naye hijja y'obudde emaze okutambulako emyezi esatu mu nteekateeka zaayo nga bwe tukola ki nga bwe tuzirina teyanza teyanzege Sheikh Kakoza naye ndaba atuuka wano chairman board of governor atuuse atenga abakulu ndoza ekifaananyi awo nga bwokiraba olabira ddala nga kyekifaananyi ekyo so ndoza bagenda kwani
kukubiriza mkade wafe Sheikh Koza atuse atuse mwanaka wempe anoye mkuza wenji aji mungi Sulaimani Mwemva mkade wafe atuse so twagala kubeba za uva zandoza kifana nyecho mba mchiraba wamanya wamanya nti enyumba eterede ero manya wamanya nti tujgumide tujude tugumide tujuda utewali kirala chogamba kujako okubuza ku mukadde wange wano kumuza nebinina salamu aleko iisa nyinzo obutakubuza ako salamu aleko salamu mutiata obulamu muli kutyakati bulungi tambula sina tabu ekifananyi kino kirina kyekyongera ku busiramu oba gobobola ba uwe tuli wano wano nyo kana wato chiraba warunya alhamdulillah amin watu nudemuko doki dolo salamu aleko sanzo kula alhamdulillah nangu chie nangu tulibulunja alhamdulillah bulunji tulibulunji ateka santu de wakati wa wazee ababili tude wakati wa ilimu wa ilimu wazee ababili alhamdulillah bulichimu chitambula bulunji abatulaba atude wakati wa Sheikh Kakoza Mufuti atude wakati wa Sheikh Obedi Kamlegea mkadu wa fakati ya otere alhamdulillah ekifana nyichino abana baffe olabanga tulinaje tulaga embereno ewera ddala esubi era njagala okukozesa omukisa guno nebaze gavumenti okuteekawo embeera esobole okubeera nti abantu bonna basoma mu nsoma yaabwe mu nzikiriza yaabwe awatali buzibu ate nebaze nnyo biraali eno kubatendekera okukadde naffe mwe twasomera naye okubanga likyaliwo nga likyafulumya ennamba ennene y'abayizi kyongera okuwa essuubi n'abaana tubagumye nti fyucha nungi insha allah webale nnyo webalire ddala omugenyi omukulu alabika nga asembedde gomanafalera tulaba ambasada wa gwanga la saudia atuse mugwanga uganda atuse akati no abayizi balabikanga bebagenda okola omulimo ogwokulabikanga bavuga egaali etwala omukulu mugenyi omukulu olunaku olwalero ava mugwanga la saudia gwatulaba era ali eyo abayizi bano obalaba bulungi nnyo abato buddo islamiki ekulembe de okuyingiza omugenyi omukulu okuva e Saudiya atuse gomna falera atulaba fana nchecho omugenyi omukulu naye nga tanatuuka ndabawo enteekateeka yabamu naddala kubano abazanya emizanyo so mbalaba wano omukulembeze w'essomero lino mulaba akulembeddemu ateko saseka katende naye mulengerawo ekifaananyi ekyo kyolaba gwe ali era atulaba tuli ku mukolo olunaku olwalero naye nga omugenyi omukulu ava mu ggwanga lya saudiya abayizi bagenda okutandika okuyingira abayizi nabo balengera mugongo bagenda kutandika okuyingirawo ali era atulaba kyekifaananyi ekyo kyolaba abasakata ettaali bali sakata naye nga ambasada gugwa awerekedde omugenyi omukulu sofa kyekifaananyi ekyo mbalengerawo abaze seeka muguluma kwali ate n'abakulu abalala sofa abayizi oba abagenyi nabo mbalengera batuuse abayizi nabo mbalaba bayingira abayizi nabo mbalaba bayingira watulaba era aliyo njagala nnyo kwebaza nti webale nnyo webalire ddala okubanga ddala w'oli mugenyi omukulu ate n'abalala bakulu baze gwe yali era atulaba ekifaananyi
manyi chola becho cha bayizi bayizi webali erabaze so abakulu batuse abakulu bamalo kuterera ekyo kitegeeza katuno na bayizi tuno na bayizi tuno na bayizi tuno na bayizi tuno na bayizi abayizi batanse okulabikanga bayingira erandoza kifananyo kiraba bulungi nnyo ekya bayizi wano tunonye bayizi kati omugenyo omukulu amaze okutuuka n'abakulu tumaze obatuusa kakati tunonye bayizi era bootunuddemu nagambye nti omuwendo guli mu bikumi bibiri omuwendo guli mu bikumi bibiri naye ng'omwana ow'obuwala yameze bano bonna boolaba bano walekumusala omwana ow'obuwala yameze bano bonna boolaba omwana ow'obuwala yameze siwe kiri siwe kiri waaleikum salaam mwirimu mwirimu arijalu qawamun mwirimu mwemwakikutte abakikutte alhamdulillah rabbi kale mukumbe kagala mugende nga abagenda muki abayizi abayizi batandise okujja gwaleera tulaba kyekyo ekifaananyi kyolaba abaana nagaye nti omuwendo guli mu bikumi bibiri n'okusoba baba bamu ku bayizi era okuli n'abaana ab'obuwala bali mu kukaaba abaana ab'obuwala bali mu kukaaba maziga mbalaba so nkwebazabaza nti webale nnyo webalire ddala kifaananyi kyekyo banyumye eyabambaza eyabambaza ddala muno nagambye ninamu muwala wange omulundi gwataano mwesatu amatikkira ga mulundi gwataano mwesatu gwe atulaba abaana bali mu bikumi bibiri n'okusoba era bwano bendaba bambadde bulungi balabise bulungi nnyo ab'obulenzi balabise bulungi nnyo ab'obuwala balabise bulungi nnyo akasana kakanyo oyinza okulowooza nti enkuba egenda kutonya naye fe tugamba bugambi nti katulinde bulinzi kiddako sofa bambadde ebyenjawulo ndabawo abamu abambadde ebyenjawulo kuliko abamu abayizi bagenda okufuna entebe zaabwe okutuula bakkalire bebo boolengera era bebo boolaba abasajja n'abakyala abamaliriza emisomo gyabwe olunaku olwaleero wano wennyini ekifaananyi okiraba bulungi nnyo nyonyini ddala olabira ddala nga yes abayizi gwe nga weewombeese nnyo nga weewombeese nnyo abayizi abamu abasoose ndaba enjawulo amakanzu ga njawulo oba lwaki simanyi lwaki amakanzu lwaki amakanzu ga njawulo kwali kusoma nnyo mwe musinze kubali amakanzu batuwa omukisa buli omu okulonda ekanzu gy'oba osiimye ensomero lituwa omukisa barakallahu webale nyabalire ddala tuli mu bayizi abaana basoba mu bibiri nagambye My friend, just enter. Everyone now has all access to Pearl Magic Prime. Kasim, give this man some biscuits. They are over. They are over. But relax. Here is where you get to enjoy all the premium local entertainment. You see these people here on DSTV Access. Like you. But now they can watch big shows like Sanyu and they fall in love. Or they can watch Beloved and they cry. Do you like crying? You look like you like crying. They have brought more biscuits. You see, this is your home of entertainment. Yeah.
Yellow, yellow, this is MTN. We are currently in Nakaloke, Mbale District, Bilari Nursery and Primary School. We are here to award a winner, and our winner happens to be Mubarak Hadija. Na ine mkwano wange, ni mugamba konti, abe MTN ni wangu bidesimu ni wangamba, mtasude school fees, edani muwanguji. Na adamu na wangamba, anti awa wafere. Zene mugamba, anti na ye, wabanga wafere. Banga mbibage enda kuja school fees wangu wa mulete. Kani ndo luna kuolwa, mbwana wabali ito school fees, awo ndio kenzi kizentu siwa fere. Abaza dawadi yeyo, mbagamba weyo ngelokozi sa MTN momo, kusakula school fees waba na babwe, waja kubaba wanguzi, ngana ngewe pangu dona kuluwa lero. Abantuba wangula, star 165 star 80 hash, osasule school fees. Kozi sa ne momo app, osasule school fees. Together, we're unstoppable. Uganda, the heart of Africa, where tradition thrives alongside strength and perseverance. A country that cherishes every taste of life. We adore our food and we live for the festivities. For 62 years, we have transformed challenges into victories, unified by a shared vision. Join us in reflecting on Uganda's remarkable 62-year journey of independence. Tune in for extensive coverage and special programs on all our platforms. Partner with us to celebrate Uganda's story. For more information, call 0200-330-222. UG at 62. Dada Jonah, Randy Road Yerawuna to get the Yakonkona. Okay. Sawo kubera mu duka duka lwaki tetugenda mu Infotrust Property Consultancy ne tutandika mpola mpola Infotrust Property Consultancy bali netaka ku ngudo zonna n'ebibuga byonna eranga poloti zaabwe zitandikira ku milioni 3 n'ekitundu ezitali za chapa songa teze echapa zitandikira ku milioni 12 era bakiriza n'engola eya kibanja mpola Infotrust basangibwa Kamocha Kira Road poloti 87 nga wakava ku Ruby Petrol Station esimo noti musanvu noti mwenda 9819 37 oba 0777 Asatu mobili, abili musatu, noti tano. Info Trust for the humble beginners. Would you know where to find your children if they got lost in a supermarket? Do not think so hard. The answer